we go and lifestyle. Let's say go one more issue. No. And those who went Kenya, I'm going to go and go to Kau. Eri, yali kolo mwa, mugenzi kati, ingini ya dani ya ubosa. Mujo kila nchonu yati wa mbitundu ya wilunguja, uyali ya weta, okugenda mumakage, ono mumotoka, yali mune mchara we, ilama sasi, gaso ulokuwanga gamu kuata na afira u. Apata mba neno, wali uo, umuzili ya gina maso na ukubela anga abagoba. Yabagobela dala, ukakananga, bambu sawo kasozi kansi bambi baba bakavunuka webati apishine bakube ekigo era webatyo abatuuze abasobola okubeeranga nabo bakungano kwa kanango omu kubo abamukubye mizibu era ne bamutta ate omulala bali bagezaako mutta era omuziro ono n'asobola okubanga amutaasa ng'agamba nti obujulizi bwokka bwe balina katono mu kumukwata. Era basobola okubeera ng'abakwatirako abantu abalala babadde avunaanibwa nabo mu kkooti. Binabina bina byagenda okubeerawo ng'omu ku basiteeberezebwa okuba nti yali emabega w'okutta Lumwa nga ye Tabula Lugya Bosa yali ataddeko kakokola tewandeka nnyuma. Ono poliisi yatuuka n'ekiseera n'egamba nti yenayinayina abawa amawulire agakwatagana oba agasobola okubatuusa kono Tabula bajjamu obukadde bw'ensimbi 20 wewangulira obukadde 20 twali tukyali ku ebyo ate waliwo ekifo ono Tabula kyayina saidize yempiji nayo poliisi n'ekola ebikwekweto okakkana nga bagudde ku buwanga bw'abantu obuwererako ddala mu kifo ekyo kosa n'ebintu ebirala ebyawongo. Kati ono yakwatiddwa aba kitongole ekya crime intelligence nga kikulembera omwami Christopher Damulira era basobodde okubeera nga bamukukunula gyabadde yekwese Namulonge Busukuma. Kati eno gyabadde awangalira bategeezezza nti ono okujja okubeera eyo wayitawo olunaku lumu oluvannyuma najja era we yajja ng'alaga embeera gyali musi nnungi ng'atidde nga n'akayala kamuluma agamba nti basobola okubeera nga muwa ekyokulya naye engeri gye yalyamu ng'alaga nti enjala ebyaddala ebadde emuluma era emulumira ddala. Kati basobola okubeera nga bamusenza ne bamuteekaawo ne yeebaka ne bukya ne yeebaka era abadde nga abeera eyo mu nnyumba munda mu kikomera nga gye yeekweka. Kati information eno mu kumukwata kiraga nti wabaddewo ensiitaano. Ono yabadde alajana nga mundeke siina musango, mundeke siina musango. Naye munnange ng'abadde bamukimye babadde siriyasi era nga bamwetaagira ddala. Poliisi yasobodde okubeera ng'ekakasa okukwatibwa kw'omwami ono Tabula ne bagamba nti bagenda mmusimba amaaso g'ekkooti asobole okubeera ng'abeera nnemba n'emisango egyo. Okubajjukizaamu katono, omwami ono Tabula y'omu kubali bakayanira ekifo kya Bwaluma nga agamba nti ye Lumwa omutuufu so si yinginiya Daniel Bosa era guno omusango gwali awo mu kkooti ya Kisekwa okakkananga ono newankubadde baagusala era yakomekkerera nga aviriddemu awo ng'eyatega ogw'ekyayi. Kale yakwatiddwa katulabe kituufu yali emabega w'obulumbaganyi buneeno oba ebyo na byonna tulindiridde ate tulabe kinaavaayo. Mu ngeri y'emu n'esaidize ye Bukomansimbi wabadde ettemu eryagendedde ddala mu maaso newankubadde nti teryafiiriddemu muntu n'omu naye ate abyennyamiza. Omwami Atanansi Mayanja ono si mukulu nnyo wa myaka 38 ono yasobodde okubeera nga atuusaako mukyala we Farida Namutebi obulumbaganyi ono yasobodde okubeera nga mutema atema okukkananga n'omukono agutemyeko ne gugwa wali wabbali. Yamutemyetemye ku mutwe n'amutematema emikono era oyagezezaako mukazi watto okweta asadduke n'amukwata omukono nago n'agutema. Teyakomyawo waliwo n'omuwala wa Farida yasobodde okubeera nga naye amutematema ngo ne Goreti Nassuna myaka 14
Kati baneno okukola obulumbaganyo obwo yabasanze ku lubimbi nga bali mu kulima basobole okulaba nga bafuna ekyokulya era gye yatandikidde. Naye mbu eggulo limu yazze n'akola olutalo n'agamba mukazi gwe gulawo vaayo onoonono ng'amuteeberezebwa okuba nti nno yabadde akukuta ku ssimu n'abasajja abalala ndowooza ebbuba ne linnya n'agamba afazaaliko ffenna katukufiirwa. Kati enjega eno yabaddewo mu bitundu byeyo Kalunduka mu ggombolola y'e Kibinge mu disitulikiti y'e Bukomansimbi. Era omu ku baganda b'ono omutujju oba omutemu kale nga ye Joseph Musenze yagambye nti nno naye muganda bwe yagezaako okumukolako obulumbaganyo emirundi egiwerera ddala ebiri ng'ayagala kumutta. Era ono yakikkaatiriza n'agamba nti nno ono akozesa ebiragalagala era nti newuwe yagenda alimawo enjaga biki era ewererako ddala era ebyo byabeeramu n'anuusa n'anywa kyenva mulaba nti yakoze ekikolwa ekifaananako wekityo. Kale kibi nnyo, kibi ddala. Kati omubaka wa Kawempe North ono nga ye Muhammad Segirinya. Yes. Kati ono alaga nti nno mu kisanja ekiddako ekya 2026 agenda kubeera ng'akomawo yeesimbewo era kubaka wa paramenti ng'akiikirira abantu be ye Kawempe. So ono si yasoose okulaga interest mu kudda okwesimbawo so far. Mu kalulu ka 2026 waliwo abantu abalaze dda nti bagenda kwesimbawo okuli James Mubiru onono nayagala kukiikirira abantu be Rubaga North. E Rubaga North saawa zino eno waliwo Abubeka Kawalya naye ono oluvannyuma lw'okumukwatirawo ku ofiisi z'ekibiina ekya NUP olwakomawo yakubisa posta era n'atandika ziwanikayo n'agamba nti James Mubiru kaawonawo era yaziwanika dda yeti yalinda bya campaign yalagirawo abantu be Rubaga North nti ayagala kuyingira paramenti. Kati Segirinya yamaze tulaga ne Rain yabisiinyakaawo ng'alaga nti nno ayagala kusiguukulula Aloysius Mukasa mu bitundu byeyo e Rubaga South asobole okubeera nga naye akiikirira abantu beeyo mu paramenti. Latif Sebagala naye yandijja kuba mmeeya owa Kawempe eyawamu. Kale katubirinde naye nga so far gigagakyaliwo. Nze Segamurishiti.